And anybody who is a minister, if I come to your area and I find that you have not done it, I will sack you. Akawungezi k'Olwokubiri olwa ssabbiiti eno, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni, mu buyinza obumuweebwa ssemateeka, yafulumya olukalala okuli amannya g'abantu bagenda okukola nabo emirimu mu kisanja kino ekyomusanvu kye yakatandika. Ku lukalala luno kuliko abantu abatabangako baminisita, abaaliko baminisita mu biseera ebyedda ne bawummula, ate abamu ne bakyusibwa okuva mu minisitule ezimu okudda mu minisitule endala, so nga abalala basigazza ebifo byabwe mwe babadde. Ku baminisita 83 abaalondeddwa, omukulembeze w'eggwanga yafubye okufaayo ku buli kitundu kya ggwanga, nga mu ntereeza eno baminisita baalondeddwa okuva mu bitundu gye bava. West Nile yafunye baminisita 6, ate Tooro n'efuna baminisita 5, Teeso baminisita 5, Sebei minisita 1, Rwenzori baminisita 3, Lango baminisita 2, Kigezi baminisita 7, Karamoja baminisita 3, Bukedi baminisita 4, Bunyoro baminisita 5, Busoga baminisita 5, Bugisu baminisita 2, Ankole baminisita 6, Acholi baminisita 6, ate mu Buganda baminisita bali 21. Newankubadde mu baminisita bano mulimu bamusaayi muto ko n'abakadde abalina obumanyirivu, abatunulizi b'ebyobufuzi bagamba nti tebalabawo kyanjawulo kabinenti eno kyegenda kutondawo okwawukanako n'ezo ezize zibaawo, newankubadde nga kino waliwo abakiwakanya. But I can assure you that the current cabinet, when I look at the lineup, this is a team that they can deliver us by 2031. It's a competent team. It has been, we have been seeing them around. They are part of our cadres. They are senior leaders. Some of them have been in the system for some time. Because of the strong institutional memory, they can guide the younger ones to deliver the interests of Ugandans. Naye ajja arotatinga faces zezimu, arotatinga faces zezimu. Nze ndi muvubuka, naye waliwo face ezimu zaza dragging okuva 86 paka kati, nga bwe tuba nga twagala performance nga gye tugoberera, nga baali badde tebasobola kudda. Mu kabinenti eno mulimu abaana b'abaliko baminisita ko ne bannamagye abaweereddwa ebifo mu kabinenti eno, ng'abagoberera ebyobufuzi bagamba nti kino kyakoleddwa kuteekateeka Bannayuganda olw'enkyukakyuka sinziggwa ez'ebyobufuzi ezinaatera okujja mu Uganda. Mu psychology waliwo kye bayita familiarity principle, nti abantu ogenda n'obamanyiiza ekintu. Kati abamanyiziza nti asobola okukwata omuntu, omwana wa historical n'amuteekawo, ne ba historical abakyaliwo nabo n'abateeka ku mmeeza y'okulya ya cabinet. Kaakati bw'anaaleeta mutabani we n'amuteeka mu cabinet, nabo tebasobola complaininga. So ali mu kumanaginga fallout eyalivudde mu ba historicals singa aba aleese mutabani we n'amuteeka mu cabinet kyekiddako. Kyokka Egesa agamba nti mu kulondebwa kuno waliwo abalina akakwate ku kisinde kya PLU, kale nga bajja kwagala nnyo okulaga nti balina enjawulo ku baminisita abalala, ekiyinza okubafuula abaganzi eri omukulembeze w'eggwanga. Mulimu minisitule ez'enkizo mu buweereza ze bawadde abasajja ba General Muhoozi Kainerugaba. Kati bo balina point ey'okuprovinga, kuba balina kye bagoba, kye baagala okuggusa. So nsuubira nti bayinza okukyusaamu mu mpeereza ya gavumenti eri abantu aba bulijjo. Mu kiwendo kino, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yalonze Sam Mayanja nga ssaabawolereza wa gavumenti. Kyokka Egesa agamba nti Bannayuganda bagwanidde okuba obulindaala olw'amateeka amakambwe omwami ono g'agenda okutembeeta. Ayinza okuba nga alina amateeka agatali nnyo, agayinza obutawagirwa abantu ba bulijjo, gategese okuleeta mu kisanja kino. Amateeka ago agamu gayinza okwekuusa ku nkola eya demokrasiya, so naaba nga yeetaagawo attorney general atatya biduduma nga yajja okukola ogwo omulimu. Mu bamu ku basigazza ebifo byabwe ye Ssaabaminisita Robina Nabbanja, era Egesa agamba nti kino nakyo kyabadde kigenderere. Singa Honorable Nabbanja abadde akoze bulungi, singa Pulezidenti teyaza ate na slogan ya "term no sleep". Kitegeeza eri babadde beebase. Logically kitegeeza Honorable Nabbanja abadde akulira ekisanja kye babadde mu tulo. Kakati so takoze bulungi. Waliwo ababadde bakukkuluma olw'ebitundu ebimu okuweebwa baminisita abangi, abalala ne baweebwa ba munyoto. Kyokka Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga agamba nti kino tekigwana kutwalibwa nga nsonga, okuggyako eriiso okulikuumira ku buweereza. Ebyo ebyokukaayanira baminisita abava mu Buganda oba okukaayanira baminisita nti bano ba baprotestant, bano bakatoliki, bano basiraamu, birimu enkola eyakiguumaaza ekujja ku mulamwa. Mu kiseera kino baminisita bano babuzaayo okusunsulibwa Paalamenti, oluvannyuma batandike okukakkalabya emirimu gyabwe mu bifo ebyabaweereddwa. Gerald Damulira, Agafeeyo ku Spark TV. The ballot will now be taken.